Mukama yeebazibwe abooluganda, mwenna mu Yesu, mwenna gye muli, mwebale kumpuliriza bannaye bu audio bwe ntera obbaweereza, mutuweereza bu message nti buzzaamu amaanyi. Waliwo eyatugamba nti buli lwawuliriza awulira ng'omuntu ow'omunda ayongera okkula. Eryo ly'essanyu lyaffe bannaye, ffe twagale buli muntu awuliriza bu audio buno enkolagana ye ne Katonda we eyamutonda yeyongere, kubanga ekigendererwa kya kubanga tuyambagana ffenna tubeere nga tugenda mu ggulu nga twezzaamu amaanyi tusobole okutambulira mu butuukirivu n'okwenenya buli lunaku. Kubanga oluvannyuma ku nkomerero oba omuntu yenna olunaku lwanaava mu nsi ajja kumanya Katonda we, era ajja kuba afuna empeera, ajja kuba afuna ekyo ekijja okuva mu ebyo bye yakola ku nsi, engeri gye yeeyisangamu. N'olw'ensonga eyo okwenenya kukulu nnyo, era ekyo sijja kukoma kyogera, buli lunaku nja bajjukiza tutambulire mu kwenenya, tutambulire mu butuukirivu ennaku zonna, buli lunaku mu mitima gyaffe, kubanga Mukama apima mitima. Tubeere muntu omu, okwawulayawula kwonna ntera okukyogera tekuva eri Mukama Katonda, wabula kuva eri mulabe Sitaani. Tetulina kwawulayawula oba mbu eno ddiini ki, oba mbu ono Mukatuliki, ono mu Seventh Day, ono Simimu Orthodoxy, ono ali bw'ati ne bw'ati. Ffenna tuli baana ba Katonda, era onaaba ogenze mu ggulu ojja kulaba teri ddiini. Era na buli muntu yenna kaabe nnabbi, abantu abalaba mu nsi y'omwoyo bannabbi ba Mukama Katonda, n'abantu ba Sitaani nabo balina obusobozi obulaba mu mwoyo, naye ate bo bebalaba ebiseera ebisinga babeera mu lutalo, babeera bali mu mwoyo kuleeta buzibu, kuleeta bubenje, kwega kuleeta bintu Sitaani abakozesa kuleeta bintu bikyamu, naye nabo balaba ebiri mu mwoyo era nabo bakimanyi. Teri ddiini, teri kwawulayawula, ffenna tuli muntu omu mu Yesu Kristu, Katonda waffe yatutonda. Ago ge mazima, era ntera okwogera ne ng'abanne ffenna tukula omuntu w'omunda, era ntera obbagamba nti ekiringa ng'ekisumuluzo omuntu wo ow'omunda okkula yessaala gy'osaba mu kamwako, era egenda bw'eti, beera ng'ogamba Mukama Katonda nyamba onzigyemu ebyo ebikyamu by'otayagala, onteekemu omwoyo gwo, obulamu bwo n'okwagala kwo. Mukama Katonda nyamba onzigyemu ebyo bikyamu by'otayagala, onteekemu omwoyo gwo, okwagala kwo n'obulamu bwo. Ebyo ebigambo byogera n'akamwako, naye mu nsi y'omwoyo bigambo bya maanyi, bigobamu ekizikiza ate ne bireetamu okwagala kwa Katonda. Ekyo obeera ng'okyogera mu mutima gwo buli kiseera buli kiseera, n'oba olina emirimu gyo gy'okola oyinza obutayatulana mu kamwa, naye nga mutima oli mu kisaba buli kiseera. Kigenda kukuyamba kinene nnyo okuzuula omuntu ow'omunda ekintu ky'obadde tomanyi. Kigenda kukuyamba, ogenda kuwulira omuntu wo ng'azuukusa, ogenda kuwulira nga olina ekintu ekikulimu ate ky'obadde tomanyi, kubanga ogenda kugobamu ekizikiza kingi, ebintu bingi by'ogenda okugobamu nga tomanyi, ate bireetemu omwoyo gwa Katonda. N'ebirowoozo ebikyamu ebyalize bijja kusanga waliwo ekintu ky'osaba, kuba ye Sitaani ye agera kulaba ebirowoozo byo nga tobitadde Katonda, ng'oli awo tolina ky'olowoozaako, n'aleeta ekirowoozo ekikyamu. Kati ekyo kijja kukuyamba nnyo muganda wange ali eyo. Si kikulu oba ogoberera ddiini ki oba ddiini ki, naye obanga okkiriza Mukama Katonda eyatonda eggulu n'ensi, ate erinnya lye Yesu, ekyo nakyo olina okukikkiriza. Olwaleero mbadde nsaba naye njogere ku Mwoyo Mutukuvu. Mwoyo Mutukuvu ono okusookera ddala subira abasinga obungi ffenna tukimanyi, Katonda Kitaffe, waliwo ne Yesu Kristu, ate waliwo ne Mwoyo Mutukuvu, bonna bali muntu omu, ye Katonda waffe. Bw'olaba Yesu oba olabye Katonda, bw'olaba Mwoyo Mutukuvu oba olabye Katonda, bw'olaba Katonda Kitaffe oba olabye Katonda. Kakati Mwoyo Mutukuvu ono ali kuno ku nsi, naye bw'okkiriza Mukama waffe Yesu Kristu, Mwoyo Mutukuvu oyo ayingira munda mu ggwe n'atandika okukulaga kino tokikola,
owulira kwegamba otandika okuzwa omutima gu ngugamba ekintu tokikola, oli mulokole oba okkiriza mu Katonda oba oli mukristaayo, kino tolina kikola wano, vaawo, totambula noono, tokola kino, tebakusuubira kikola. Oye Mwoyo Mutukuvu olwo aba ali mu ggwe. Empuliziganya eyo ebeera mu mutima, owulira mu mutima n'omanya kino, era w'ogenda okigoberera otandika okufuna enkolagana. Enkolagana, waliwo enkolagana etondebwawaawo nga wagamba otegeera butegeezi kati baŋŋamba kukola kino, baŋŋamba kuva wano, baŋŋana kukola kino. Mwoyo Mutukuvu ono y'atukulembera mu bulamu bwaffe obwa bulijjo, otuteeka ku kkubo ettuufu. Era singa omuntu akubuli, oyinza okugenda oba awantu wonna oba aliwo omubuulizi oba kkanisa, omuntu w'abuulira ekigambo kya Katonda n'asoma Bayibo ng'ekintu ekyo temuli Mwoyo Mutukuvu, ekintu ekyo kizza bujja endowooza yo eri Katonda. Owulira ng'endowooza yo eziddwa bujja eri Katonda. Naye omuntu w'ayogeranga ekigambo ekyo kiriko n'ekisa kya Mwoyo Mutukuvu, ekintu ekyo ate tekikuzza buzza ndowooza yo eri Katonda, wabula kizza bujza omwoyo gwo. Omwoyo gwo owulira amaanyi mu mwoyo, owulira ng'okula mu mwoyo okudda eri Katonda, owulira nga mu mwoyo gwo waliwo ekintu ekizzeemu. Kati ago nago maanyi ga Mwoyo Mutukuvu. Ky'ova olaba ekigambo kya Katonda oyinza okugenda n'okiwulira wonna, oyinza okugenda awantu wonna ne basomesa Bayibo, we bakola kino okiwulira, naye wetuuka ku Mwoyo Mutukuvu, Mukama yagugaba, yagaba Mwoyo Mutukuvu. Era ye Mukama Katonda akimanyi tusobola okugenda awantu wonna ne tuwulira ekigambo kye, naye ye Katonda akulindidde ku levo ya Mwoyo Mutukuvu. Ng'oyagala okukula ku mwoyo, ye Mukama akulindidde wali ku liri eddaala erya Mwoyo Mutukuvu, ng'enkolagana ye egenda ekula. Awo akulindidde ate akulaga ebisingako. Kati ekyo nakyo tulina okukitegeera. Aye Mwoyo Mutukuvu yakuyamba okwawula, okwawula kubanga jjukira Peetero ekyokubiri essuula ey'okubiri olunyiriri olusooka, Mukama batulabula ku basomesa ne bannabbi ab'obulimba. Kati awo Mwoyo Mutukuvu yatulungamya n'akulaga omuntu ono by'ayogera si bituufu. Kubanga ng'omukristaayo yenna oba omuntu agoberera Katonda, waliwo ebintu by'otunuulira n'ogamba, kuba osooka n'owuliza n'ogamba ebintu by'ayogera akwatagana ne Bayibo, era tayina wakontanye ne Bayibo. Ekyo nekisooka n'ogamba Katonda alabika anaaba mutuufu. Naye Mwoyo Mutukuvu wakubaamu olina ebintu by'otunuulira n'ogamba naye kantunire ku bulamu bw'omuntu ono ambuulira ebintu bino, bo obulamu bwe buli butya? Singa osanga obulamu bw'omuntu oyo katugeze mutamiivu, alimu ebintu ebitategeerekeka, olina okumanya nti owaliwo omwoyo kati amukozesa naye nga si Mwoyo Mutukuvu, naye nga mwoyo mulala. Kubanga Mwoyo Mutukuvu abeera ku abo Katonda bakkiriza bataddeko ekisa bakole omulimu gwe, bazzeemu abantu abalala amaanyi mu mwoyo, babajjukize okutambulira mu butuukirivu ne mu kwenenya. Kubanga Omwoyo Mutukuvu gwe twogerako waliwo n'emyoyo emirala ate emibi egiva ew'omulabe. Kati w'oba tolina Mwoyo Mutukuvu ate obeera ne giri. Era omuntu yenna wagamba nti aa nze mwoyo newe mba ngenda kukola ekyamu sirina kyempulira, mbw'oba eddoboozi liŋŋamba oba omutima guŋŋamba tokola kino, kati ate omuntu oyo ye omubuuzanga biki byaloota, biki byaloota, kati ojja kwewuunya ng'ebintu byaloota ati ggwe tosobola na biroota, ng'ebintu byaloota byantiisa, byantiisa, byantiisa. Kati omuntu atalina Mwoyo Mutukuvu ekyo nakyo kimutuukako nnyo. Noona alina Omwoyo Mutukuvu buli lwaseerera n'agwa atandika okuloota ebintu ebityo buli lwabaseerera naye waakoma eri Katonda nga bigenda. Ekintu ekyo tulina okyegendereza kubanga Mwoyo Mutukuvu yatulaga n'otulaga nti ekyoto gwe nga ggwe w'osabira kiri mu mutima gwo, awantu kugamba w'osisinkana Katonda mu mutima gwo. Buli lw'obeera ng'osaba mu mutima gwo, buli lw'obeera ng'osaba Mukama ayongera okweyoleka, ayongera okweyoleka. Ekyo nakyo Mwoyo Mutukuvu yakikola. Ate ebiseera ebisinga w'obeera ng'okola ekintu oba ng'oli mu kifo Katonda w'atayagala obeere, Mwoyo Mutukuvu akuvaako. Bw'akuvaako kubanga mu bwongo bwo okimanya ekifo ky'olimu kikyamu, bw'akuvaako ng'okutya kujja, kuba Mwoyo Mutukuvu w'ajja yatuggyamu okutya n'okweraliikirira.
Chovala boboli mchifechi chamu. Okutia kubira huku unji. Kwa mwe tukufu. Atani kukuva. Kuva kendera. Kubango olimu chichamu. Atochi manyi. Atete chitegeza ntubuli muntu gwe tulabanga yogera mu nnimi. Mukati oyo abali ko moyo mutukuvu ennimi si kibi era moyo mutukuvu asobola okuleetera omuntu okwogera mu nnimi naye si buli ayogera mu nnimi tyabako moyo mutukuvu n'omulabe ekyakimanyi akusobola okukosa akodi n'aleeta abantu nekwogera ennimi naye ng'omwoyo abaliko mulala ng'omwoyo abaliko mulala kuba jjukira n'omulabe sitaani bw'anaaba agenda okukozesa omuntu asooka musindikako omwoyo we mubi asooka musindikako omwoyo oba nkiyita oba empewo oba ekibi ekigenda ku muntu oyo ng'agenda omukozesa kati era ekintu ekyo kye kimukulembera mu ebyo by'aba akola ebikyamu ebyekizikiza kanene wa Katonda ng'ogenda kukolera Katonda omulimu okukolera Katonda omulimu kitegeeza nti ogenda kubeera mubuulizi oba obeera ennabbi si ebyo byokka okwagala obwagaza abantu ng'okijja mu mutima gwo ogumulimu munene nnyo oba okoze ekintu ky'amaanyi nnyo okwagala obwagaza abantu ng'oyagala buli omu tososola osonyiwa ekyo kintu kikulu nnyo okwagala kyekyokulwanyisa kyaffe kisinga amaanyi kubanga wali okwagala ogoba buli kimu okwagala ogoba buli kimu owangula buli kimu mu mwoyo nga tomanyi na kumanya ate tujjukire Yokaana sura nnya olunyiriri olusooka mu Bayibuli batugamba twegendereze obutakkiriza buli mwoyo oba buli kale obutakkiriza mu buli spirit yonna kuba spirit weziri ez'enjawulo zisobola okukozesa abantu kubanga omuntu yenna asobola okuba katugeze alina ssente ze n'agamba ayagala kukola church neebuuza kati nkole church abantu n'abafuna ntya n'amanya kati bwategeero n'amanya nti bwategeera obunafu bwo n'amanya n'engeri gy'ayinza okunyonnyola engeri gy'ajja okuyamba omuntu oyo ajja kuwangula obwesigwa bwo gy'ali n'ajjira ku layini eyo n'akunyonnyola naye nga si mwoyo mutukuvu ekyo nakyo tulina okukyegendereza kuba ne sitaani ayingidde mu kkanisa ate akozesa emyoyo emirala egitali mwoyo mutukuvu naye nga mwoyo mutukuvu kwegamba wanjawulo nnyo kuba jjukira Yokaana 16:7 Yesu yennyini atugamba kirungi agende kuba bw'ataddeyo ate oyo omuyambi waffe tajja kujja kwegamba kiraga nti Yesu bw'agenda omuyambi agenda okujja wa mugaso nnyo kuba Yesu watuukira okugamba nti kirungi agende omuyambi ajje kwegamba atulaga nti kiyamba ffe agenda tuyamba okumanya Katonda waffe kuba jjukira ne mu kitabo kya Daniel waliwo batugambira nti abo abamanyi Katonda waabwe bajja kubeera n'amaanyi abamanyi Katonda waabwe kuba kati weebuuzi Yesu tugenda ku chachi ne tusaba naye omanyi Katondawo kyebuuzi omanyi Katondawo oba omanyi ddiini oba omanyi pasita oba omanyi Bayibuli eno gy'osoma oba omanyi buweereza kintu ekyo kyogereko kuga kirowooze mu Katonda wo mumanyi weetaaga omanye Katonda wo tetwetaaga kulinda olunaku buli omu lwalifa ategere Katonda wo ekyo kintu kikyamu nnyo nga tukyali balamu tulina akakisa ak'okutegeera Katonda waffe ne tuba nga tumwawula kubanga okumanya Katonda sitegeeza kumanya ddiini sitegeeza kumanya buweereza sitegeeza kumanya kkanisa oba kumanya mubuulizi n'ogaba oyo mubuulizi engeri gy'abuulira nze mumanyi oba mbeera naye nnyo okubeera n'omubuulizi si kibi naye gwe kennyini weetaaga enkolaganayo ne Katonda wo eyakutonda okumanya Bayibuli n'ogisoma okuva weetandikira paka gyekoma tekitegeeza kumanya Katonda wo enkolaganayo ne Katonda wo etandikira mu mutima gwo gw'okwewaayo n'ova ku kiyitibwa ekibi ate ne weenenya n'otambulira mu butuukirivu n'okwenenya buli lunaku ky'olina okumanya nti ekigambo kya Katonda omuntu yenna asobola okukibuulira naye ekigambo kya Katonda kifuuka ekintu ky'oyinza okukozesa nga kiri mu mikono gya Mwoyo Mutukuvu ekigambo kya Katonda katugeze bu audio buno bw'empeereza ekigendererwa kyange kyakuweereza mmere ey'omwoyo ekuyambe osobole okukula mu mwoyo enkolagana ne Katonda we yakutonda esobole okubeerawo obeere ng'ojjukira nti kuno ku nsi kwendi naye ndi mugenyi olunaku lwe gye luli n'okusinkana Katonda wange kati
bu audio buno okutuukiriza omulimu gwabo ne bukwata ku mutima gwo ku mwoyo gwo bulina okubanga ekigambo kyenjogera kiri mu mikono gya mwoyo mutukuvu naye bwe kiba nga tekiri mwoyo gwa tekiri mu mikono gya mwoyo mutukuvu kijja kukyamusa bukyamusa bwongo kijja kale kukyamuukiriza ogabe bambi ayogedde ekigambo n'ebikoma awo naye njagala kisigale mu mutima gwo kikujjukizenga kikuzza eri Katonda ekyo ekyekiri ku mmeeme yange kyensingira ddala okwagala nze yes nyinza okuba nga gy'oli sikumanyi n'erinnya lyo sirimanyi naye nze wodda eri Katondawo n'otambulira mu kkubo ettuufu nze ku mmeeme yange ekyo essaala yange nze kyenjagala ekintu ekyo kikulu nnyo banne tubeere nga tukigoberera tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya tutegere mwoyo mutukuvu tutegere mwoyo mutukuvu singa ogenda n'osanga awantu awali pasita ng'ebintu byagamba mukozi wa ssente osobola okyawula owuliriza omutima gwo kye guggamba okimanyi nti omutima gwo owuliriza kye guggamba n'oguwuliriza gugenda kukulaga ekkubo ettuufu guzze kkubo ettuufu gwe tosobola kiraba ne bagamba nti bannaye ani ajja n'asiga aweeyo emitwalo asatu oba ne bagamba nti atalina ssente talaba pasita bannaye tokiraba nti gwe ate kati eddiini obanga awaanyisa amaanyi ga mukama ne ssente gwekyo mu mutima gwo tokiraba kati gwe oba okirabira ddala wemu omutukuvu uliriza omutima gwo kye guggamba muganda wange sigamba nti pasita mukyamu obaani naye mukama Katonda buli omu ayogera naye mu mutima gwe kugamba mwoyo mutukufu waali otulaga ekkubo gyoyongera okumwewa naye akwewa naye kyannaku nnyo olunaku olusembayo omuntu eyawulirako ku kigambo kya Katonda mazima n'ova mu bulamu bw'ensi eno n'ogenda mu muliro nga ugenda kubeerayo mirembe gyonna tolivaayo mu muliro mu kibonerezo naye ng'akakisa kaaliwo ak'okutambulira mu butuukirivu ne tuva ku kibi ebyemabiga tubyerabire tusalewo nti faneka tugenda kugoberera Katonda twagala kugenda mu ggulu weewaawo akakubo katono abakalaba bo batono ate n'abakugoberera katono kuba okusookera ddala okukalawo obulabi kisa kya Katonda kisa kya Katonda okutegeera obutegeezi n'omanya kati nno likkubo erintwala mu ggulu kisa kya Katonda banenga maliriza mwebale nnyo okumpuliriza naye mbadde nsaba ffenna tutambulire mu butuukirivu ne mu kwenenya nga tetukikola kulaga bantu kulaga pasita kulagaani naye mu mitima gyaffe enkolagana yo ggwe ne Katonda wo yeeyongere otegere mwoyo mutukuvu omusembeze obeere n'enkolagana ne mwoyo mutukuvu waali otuyamba otukulembera naye bw'otamwewa togenda mmutegeera naye kasita obaamu okuyaayaana okumutegeera naye agenda kwongera okweyoleka Katonda agenda kutuusa ku bantu abatuufu abagenda okuwulira ekigambo ekituufu ekikuyamba ogenda mu ggulu owone omuliro ekikuyamba omuntu ow'omunda okukula ekikuyamba obeere omuntu atambulira mu mwoyo mu mwoyo mu mwoyo mubeere mulungi mwebale kumpuliriza bannaaye mukama abakuume.